Yes, nesimye okuba nti nze mukyalawo, nze mama w'abaana bo, nze gw'osula naye ebbanga lyonna, myaka 19 tuli wamu, nze gw'onyumiza emboozi zo, nze gweyagala unconditionally. Bigambo byani bya Barbie Itungo Kyagulanyi nga yebaza Bobi Wine okuba nti amukuuma. Tukwaniriza natera ku mukutu gwaffe omuganzi okumanyikiddwa nga Uganda mu Kamuli, amanya n'eddoboozi Mampita Ntambi Kimso, number one rich boy Maksudi Junior. Webale kuba nti otambula naffe. Yes, webale kuba nti osubscribinga, gwe yasubscribinga, ate nawe atanaba kuba nti osubscribinga nga makikaseera obeera nti osubscribinga, tutambule ffenna mpola mpola. Twakugamba ffe wano tuleeta pulapasi, twasala okuba nti tukuleeteraga amawulire gosinga okuba nti oyagala, ate nga amawulire matuufu tegalimu kyekubira. So nolwekyo oliwaddemu okuba nti otambula naffe, oliwaddemu okuba nti otambula n'omulembe nga osubscribinga ku Uganda mu Kamoli system deya mpola mpola ne tutambula ffenna. Olunaku lwaleero tulina essanyu okuba nti kutuusaako omwana muwala amanyikiddwa nga Barbie Kyagulanyi kugatta ne muganzi we ennyo amanyikiddwa nga Bad Bobi Wine, His Excellency the Ghetto Gladiator. Yes, mpola mpola nga baweza emyaka 19 mu bufumbo bwabwe obutukuvu mpola mpola. Olunaku lwaleero Barbie avuddeyo n'alaga omukwano, n'atandika okuba nti alaga omukwano muganzi we amanyikiddwa nga Bobi Wine. Barbie agamba nti nkwebaza nnyo omukwano olw'okuba nti ombeereddewo ebbanga lyonna, era nkwebaza olw'okuba nti onjagadde n'omutima gwo gwonna. Nzaani gwe wasalawo okuba nti oyagala mu bangi, nzaani gwe wasalawo okuba nti olondayo mu bangi. I can't take your love for granted. Ensonga lwaki nze buli lunaku lwenzukuka nga tuli ffenna nga tuli babiri neeyongera okuba nti nkwagala. Tata Solomon gwe namba emu, Tata Suubi gwe namba emu, sisobola kuba nti nkugattako omuntu mulala, era sisobola kuba nti nkugattika. Nasalawo okuba nti nkwagala bw'omu n'okuba nti otambuza emmeme n'omutima gwange nga bw'oyagala. Nze nakuwa omutima gutwale woyagala. Ndi musanyufu nnyo ku ebyo bye tutuuseeko mu myaka 19. Twali tubuuka myala ne tusalawo ne tuba nti tukola, era mu kuba nti mu bugubi obungi twasalawo okuba nti tukola n'ongumya ne twegumya ne tusalawo okuba nti twezimba. Buli lunaku lwe weeyongeranga okukola nange neeyongeranga oguma. Right from music industry watoba n'otoba n'otoba, era nakkirizanga bwetyo bye wakolanga, era naawe tewanjiwanga, wanzikirizanga mu n'onfuula mukyalawo, n'onfuula manejawo, n'onfuula omuntu nnyo ow'omugaso kye nali sisuubira. Nali oluba oli awo manyi nti abadongo muli just bayuza, nali manyi nti abadongo mwagala just kukozesa abaana b'abandi mubasuulewo. Kati ffe tweyagadde emyaka giri 19, tugenda kuyingira 20 tuli ffenna, era nsobola kuba nti taking a love you for granted. Barbie azeemu n'agamba Bobi Wine, n'agamba nti ndi musanyufu nnyo buli step gy'ogenda okola, era ndi happy buli step gy'ogenda okola. Taata w'abaana, Tata Suubi, nkwagaliza emirembe myerere mu political career yo, era nga kyemanyi nti ebiseera byaffe eby'omu maaso bigenda kubeera birungi. Bwe biba si birungi bigenda kubeera better, bwe bibeera tebigenda kubeera better, bigenda kubeera the best, the best, the pretty, the pretty life I'm expecting in future. Nkwagala nnyo, webale kumbeererawo, nkwagala nnyo, webale kubeera nange, nkwagala nnyo, webale kunkuuma, era nkwagala nnyo, webale tambula nange. Bobi Wine ne Barbie baweza emyaka 19 mu system nga bali bonna. Tujjukire nti mpola mpola gwali emyaka egyo egivuddeko emabega Bobi Wine nabwe kityo yasalawo okuba nti akuba mwana muwala amanyikiddwa nga Barbie Kyagulanyi embaga, embaga amawuuno. Embaga eyo I remember bagikola mu 2010 2011 around there, bagikola neba nti etambuza bannakampala mpola mpola. Naye nga tujjukire nti mu bimu ku baakola embaga eyali makeke ennyo eya Bobi Wine yali eyabyafaayo kugatta n'eya Dr. Jose Chameleone yali wali emutungo mpola mpola. Yes, Bobi Wine ye atambulira ku kigaali, ku mbalaasi oba ku nfalaasi ng'emuvuga mu kibuga Kampala ne Barbie Kyagulanyi. Ye Chameleone yasalawo okuba nti akozesa helicopter, era nga helicopter yatawuka ebbanga. Wetwogerera abo ababiri baamala kye bayita holy wedding. Wano Bebe Cool tetumanyi kyalinza Zuena, because nabo bali mu myaka almost 20 Naye nga Bebe Cool kyeyasalawo kuba nti akola, yasalawo n'akola constitutional wedding, which is not bad. Naye nga ate buli omu yali angadde okukola kye bayita holy wedding. Wano nno Bebe Cool yasigaza ebbanja lino, era nga atugamba nti Bebe Cool atugamba nti ye agenda kuba nti aweddinga mukyala we, that is 2022, era nga musanyufu okuba nti mukyala we agenda kuba nti experiencing ebintu ebyenjawulo oba journey ye eya wedding after election. Wano nno tulinze okulaba kiki kyetugenda okuba nti tuzaawo mpola mpola. Bampita Ntambi Kimso. Congratulations muganda waffe amanyikiddwa nga Bobi ne Babi. Babi avuddeyo n'agamba Bobi nti owaaye oli ka sweet, oli mwana mulungi, oli musajja mulungi, obala kuba nti otulabirira. N'olwekyo tuli basanyufu okuba nti naffe tubadde naawe mu nyumba nga tusula mu nyumba yemu okumala emyaka 19, era nkwebaza olwokuba nti ombeereddewo. Babi ne Bobby yeno love couple oba ye power couple ekyasinze okubeera n'amanyi mu Uganda. Nkugambye bano bakyali basettinga trend, abalala gye bagoberera n'abalala gye beegomba, era nga buli muwala n'omusajja ali eyo ayagala kubeera nga Babi ne Bobby. Wano no kikulaga amaanyi bano ge balina. Bampita Ntambi Kimuso, webala kuba nti otambula naffe. Bye bye.